على رسول الله صلى الله عليه وسلم. abalabi ba Salamu TV tubaaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Salamu TV era tubeebaza nnyo okubeera abagoberezi ba programu zaffe entakera. Ali nammwe mu kaseera kano nze Ibrahimu Ali Kyobe ng'era nsinzidde wano Embarara mu ssomero eriyitibwa Nyamitanga Islamic Primary School nga we tuli nga tuteekeddde ba imaamu ba Western omusomo ogw'okubabangula mu ngeri gye bakolamu emirimu gy'okuweereza obusiraamu. Era mu kaseera kano ndina omugenyi mumanyi bulungi abasinga obungi mumuwulira ku rediyo yaffe ya PAL ne ku Salamu TV abeerako. Ndina omugenyi ow'ekitiibwa okuva mu nsi entukuvu al-Mamlakatu al-Arabiyya Saudiya, okuva mu kibuga ekikulu ekya mamlaka ekiyitibwa Riyadh. Era nga tuli naye olwaleero tuli naye mu lugendo, yazze kusomesa ku basiraamu ddiini yaabwe, yazze kutukyalirako nga bannayuganda olw'okuba nti abeerako mu ggwanga lyaffe erya Uganda ng'atujjukiza ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala n'enjigiriza y'ekitiibwa nabbuwaffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Si mulala ye Sheikh Dr. Abdullah al-Hudhail. Nja kumusaba abeere nga abatoolera السلام. سأطلب من فضيلة الدكتور عبد الله الهذيل يسلم على المسلمين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالدكتور، مرحبا بك في حياكم الله وبارك الله فيكم. دكتور أبتولد السلام إيرانا أبلا موسى ناسب الله بتيرم بركة إن شاء الله تعالى. الدكتور ماذا يعني تنصح للمسلمين الذين يشاهدونك الآن؟ أقول ابتداء الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دكتور أتاندس نوكتندز الله سبحانه وتعالى إلى ناسب الله سوكسا سلاني ميريمبي كويتيبا نبوف محمد صلى الله عليه وسلم نكوب الصحابة به نكوب قبرز به وكتوالز أوام. في بداية الأمر أحب أن أشكر إذاعة أو قناة سلام في لإتاحة هذه الفرصة لأن نلتقي بمشاهديها من خلال هذا اللقاء. وفي هذا البلد الطيب أهله من أمثال هؤلاء المشاهدين، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا دائما على الخير. ونحن نشكر يعني كل من نقابله هنا في هذا البلد على هذه الحفاوة وهذا التكريم الذي نجده. أبانيرزا ku Salamu TV n'abeebaza okubeera nti mufaayo okubeera nti mugoberera programu zonna ezibeera ku Salamu TV, era musanyufu nnyo olwo ennyaniriza bannayuganda gye bamwanirizaamu n'engeri gye baagalamu abagenyi n'engeri gye babudaabudamu abagenyi. Naabanga asanyuka nnyo, kimusanyusa nnyo, era n'asaba Allah enkolagana ebeere nga egenda mu maaso wakati waffe ne wakati wa bagenyi okutwaliza awamu. نعم، لعلنا نتدارس أو نتذاكر في هذا اللقاء موضوع أراه من أهم الموضوعات التي يجب أن يعتني فيها المسلمون، وهو موضوع العلائق التي تكون بينهم والحقوق التي تكون بينهم. فالإسلام جاء ليجعل المسلمين وحدة واحدة وإخوة فيما بينهم، فالآيات والأدلة على ذلك كثيرة. دكتور gamba nti alaba nga kigwanidde okubeera nga twejjukanya ku nkolagana ebeera wakati w'abasiraamu wakati waabwe ne huquuq obuvunaanyizibwa omusiraamu bw'ateekeddwa okutuukiriza eri musiraamu munne, olw'ensonga nti Qur'an ekitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala n'enjigiriza y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kitulambikira bulungi enkolagana egwanidde oba eteekeddwa okubeera wakati w'abasiraamu wakati waabwe n'abatali basiraamu,
omusiraamu akolagana atya ne musiraamu munne, omusiraamu akolagana atya natali musiraamu, era buvunaanyizibwa ki bwateekeddwa okubeera nga atuukiriza. Tafaddal. من الأدلة على ذلك قول الله سبحانه وتعالى Jalla jalaaluhu, jalla jalaaluhu. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Obujulizi bwaleese mu kitabo kya Allah, kyekigambo kya Allah ekiga nti mwenyerezi wamu ku mugwa gwa Allah subhanahu wa ta'ala, temwawukana. كذلك قول الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Na bwe kityo era ekigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala ekigamba nti mazima abasiraamu abakkiriza baluganda, n'olwekyo mulongoose wakati w'oluganda lwammwe singa wafunyiseewo obutakkaanya. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. N'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aga nti omukkiriza eri mukkiriza munne bali ng'omuzimbo, ebisenge by'omuzimbo ogwo binyweza binnaabyo, bikwataganya binnaabyo, n'omukkiriza bw'atyo bwafaanana eri mukkiriza munne. ويقول عليه الصلاة والسلام مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. Era n'agamba hadiisi endala nti ekifaananyi ky'abakkiriza mu kwagalana kwabwe, mu kusaasirigana kwabwe, bafaanagana ng'omubiri ogumu. Singa kitundu ku mubiri kifuna obulumi oba obuvune, kireetera omubiri gwonna okubeera nti omuntu asula atunula, n'okuba nti omusujja gujjula omubiri gwonna, so ng'ate katundu butundu ku mubiri ke kafunye obuzibu. وهذه العلاقة القوية والوثيقة هي على جميع المستويات، على جميع المسلمين عموما، فالمسلمين والمؤمنون بعضهم أولياء بعض. لو تباعدت بهم الأوطان، لو اختلفت بهم الألسنة والألوان، إلا أنهم إخوة في هذا الدين العظيم. Enkwatagana ey'amaanyi ebuna abasiraamu bonna okutwaliza mu nsi yonna, newankubadde nga abamu besambye bannaabwe mu nsi gye babeera, newankubadde nga ennimi zaawukana, newankubadde nga langi zaawukana, naye enkwatagana eyo ebuna abasiraamu bonna, bonna gye bali babeera ng'omubiri ogumu, bonna gye bali babeera ng'omuzimbo ogumu. وكذلك على المستويات الخاصة، مستويات الرحم الأقارب، مستوى الأسرة، مستوى الجيران، فكل هذه أمور راعاها الشرع. يجب أن يكون مثلا تكون الأسرة أسرة متآلفة متكاتفة، يجب أن يكون المجتمع الصغير مجتمعا متآلفا، يجب أن يكون الجيران بينهم حقوق تؤدى وتؤدي إلى اجتماعهم وعدم تفرقهم. ما شاء الله. نبغي تشوف era okukwatagana ne ku society ezeyawudde, ku bantu abeyawudde, nga mu maka bateekwa okubeera nti bakwatagana, nga mu ŋŋanda bateekwa okuba nga bakwatagana, nga ku miriraano nabo buli musiraamu alina obuvunaanyizibwa eri muliraanwa we, bateekwa okuba nga bakwatagana. Ku mirimu gye tukolera tuteekwa okuba nga tukwatagana n'abantu be tuwangaala nabo, ate era tumanya tulina obuvunaanyizibwa tuteekeddwa okutuukiriza gye bali, nabo balina obuvunaanyizibwa bateekeddwa okutuukiriza gye tuli. أمام هذا التقرير المهم في العلائق بين المسلمين، وأنه يجب أن تكون العلائق بينهم علائق حميمية، علائق محبة ووفاء، إلا أنه قد يقع الاختلاف فيما بينهم. ما شاء الله. mu mbeera eyo y'okuba nti tulina okuba nga tukwatagana, okulumiriganwa, okusaasirigana, wayinza okujjawo obutakkaanya wakati w'abasiraamu obuyinza okubeera nti bwonoona oba buleeta enkwatagana okuba nti esalikawo, naye abasiraamu bagwanidde kola batya, abantu bagwanidde kola batya okubeera nti bazzaawo enkolagana ebadde wakati waabwe. هناك ننظر ما موقفنا من هذا الاختلاف الذي يقع بين الناس، وهو طبيعة فيما بينهم. الناس يختلفون في هذا. نعم. tukolagana tutya, tukola ki singa waba wazeewo obutakkaanya, tukola tutya? Kubanga kya butonde ng'abantu tebayinza kuwangaala ne baba nga tebasowagana, tebayinza kuwangaala ne baba nga tebayombagana, tebayinza kuwangaala ne baba nga tebajingagana, naye obusiraamu butuyigiriza kola tutya. أمام هذا الاختلاف الذي يقع نجد أن الناس ثلاث طبقات أو ثلاث أنواع. من الناس من لا يرضى مثل هذا الاختلاف،
فتجده يسعى جاهدا ليصلح بين المتخاصمين. ما شاء الله. نعم. nga tutunuulira embeera eyo abantu balina emitendera esatu. Omutendera ogusooka waliyo abantu abalungi nga tebasiima ku bantu kwawukana na kuyombagana era ne baba nga bakola nnyo okulaba nti baleetawo okukkaanya wakati w'abantu abayombaganye. وهذا الموقف هو الموقف الإيجابي وهو المطلوب شرعا. era embeera eyo y'embeera esinga okubeera ennungi era yeyeetaagibwa era obusiraamu gye bukubiriza okubeera nti ebeerawo. القسم الثاني من الناس من يقف متفرجا لا يبالي اختلفوا أو اصطلحوا لا يبالي فلا يحرك ساكنا في جمع الكلمة أو إصلاح ذات البين. Omuteeko ogwokubiri we muntu aba tafaayo oba abantu baawukanye oba bali bumu ye tekimukwatako ye embeera ze talina effort talina maanyi gateekamu kulaba nti abantu bali abakayagana baddiŋŋana era tebagenda maaso na kuyombagana ye tekimukwatako omuteeko ogwokubiri. والقسم الثالث من الناس هم قسم طبعا هذا الموقف موقف التفرج موقف سلبي موقف سلبي ويؤدي إلى بقاء الخلاف كما هو. omuteeko ogwo ogwokubiri omuntu okubeera mu mbeera eyo ng'alabye abantu nga bakayagana baagala kugwangana mu bulago ye n'atafaayo n'abayitako buyisi embeera eyo si nnungi kubanga ereka enjawukana mu bantu eyinza okubeera nti omuntu azitunulira butunuulizi kiviirako abantu okubeera nti bagwangana mu bulago battiŋŋana balwanagana n'olwekyo omuntu abatunuulira obutunuulizi tabeera naye mulungi asaanidde okubeera nti afaayo okulaba nti abantu abo baleeta okukkaanya wakati waabwe. القسم الثالث من الناس قسم ينفخ في نار الخلاف. الله يزيد سبحان الله يفسد ذات البين. لا حول ولا قوة. يأتي إلى هؤلاء ويفسدهم على هؤلاء ويأتي إلى هؤلاء ويفسدهم على هؤلاء. يقول هذا يمشي بالنميمة هؤلاء يتكلموا فيكم وهؤلاء فعلوا فبدل ما أن يصلح أو على أقل تقدير يسكت تجد أنه يوسع دائرة فساد ذات البين. الله. Omuteeko ogwokusatu Dr. agamba gwe muteeko gw'abantu abongera amafuta abongera omuliro mu njawukana mu kuyombagana n'afuba okulaba nga abantu bikiseera kyonna babeera baawukanye n'aba nga atambuza olugambo wakati w'abantu abo baawukanye gundi olabye ava kwogerako era gundi ebigambo bye tebinnabakoma era gundi embeera zakyakutambulirako n'aba nga ye akola nnyo okulaba ng'abantu abo babeera baawukanye mu kifo ky'okulaba nti abazza akale kyeyandikoze ekitono kwe kusirisa ebigambo wakati waabwe ne kibireetera okubeera nti abantu bali baddiŋŋana. Ogwo omuteeko ogwokusatu gwe muteeko ogusinga okubeera omubi ennyo mu society. وهذا في الحقيقة شر المواقف وشر الطبقات من الناس في هذا الباب بل إنهم يزيدون أنفسهم سيئات فتزيد عليهم سيئات هؤلاء وتزيد عليهم سيئات هؤلاء فيتحملون على ظهورهم أوزار كثيرة يقبلون يوم القيامة وقد زادت هذه الأوزار في عذابهم. omuteeko ogwo ogwokusatu gwe gusinga okubeera omubi era gwetikka ebisobyo bingi naye baba nga gwetisa ebisobyo bya bano na bano ne batuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga bayina ebisobyo biyitirivu ebiyinza okubaviirako okubeera nga babonerezebwa ku nkomerero ate ne ku nsi baleeta ebizibu bingi baviirako abantu okuttiŋŋana baviirako abantu okubeera nti baawukanira ddala baviirako abantu okukyawagana baviirako famire okubeera nga zeesamba abamu beesamba bannaabwe n'olwekyo omuteeko ogwo ogwokusatu muteeko mubi nnyo gusaanira okubeera nti tegubeerawo mu society mu mbeera zifaanagana bwe zityo. وفي مثل هذا أو في مثل هؤلاء يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة نمام بمعنى الذي يمشي بين الناس في النميمة فيفسد ذات بينهم. Omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti wekyo mu nsonga yagamba nti tagenda kuyingira jjana omuntu w'olugambo yagenda mu bantu ng'abateekamu olugambo agamba ono yagambye bino ono yagambye bino n'aba nga ayonoona wakati w'abantu ababadde obumu wakati w'abantu ababadde obumu. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن تخبب امرأة على زوجها بمعنى أن تفسد امرأة على زوجها أو يفسد
زوج على امرأته، وهذا يعني من السعي بالفساد. النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنه. صلى الله عليه من وسلم. الناس من يأتي إلى الزوجة ويتحدث لها عن زوجها فيفسد قلبها على زوجها والشيء نفسه على الزوج. ما شاء الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم نهى عن مثل هذا. mwekigenda walanga nabwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagaana omuntu ajja eri abafumba babiri abadde obumu n'abeera nga ayonoona enkolagana ebadde wakati w'abafumba babiri. Yagaana omukyala ayonoona enkolagana y'omusajja gwasinganye nga y'abafumba basinganye nga bali mu mbeera, n'omusajja bw'atyo ayonoona enkolagana y'omukyala ng'amwonoona eri bbaawe. Ekigambo ekyo kibi nnyo okubeera nti kirimu ebyo mu mbeera ez'okumalawo oba ez'okugyawo embeera ebadde ennungi wakati w'abafumbo ababiri. Insha Allah tuwummulemu katono era tugenda kudda, temuvaawo baganda bange, nastarih qalilan, temuvaawo tugenda kudda insha Allah taala. Doktor Huzail Abdallah Huzail okuva Riyadh ayongere okubeera nga atujjukiza bikwatagana okulongoosa wakati w'abantu ababa babaawukanye ababayumbaganye. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baganda baffe ne bannyinaze abatulaba ku Salam TV nate era tukomyewo. Muyinza okundaba nga nyambadde bwe nti ndi mbarara, embeera erimu akawewo, naye ate embeera eri Dr. Abdallah Huzail ye gisiŋŋaana nga terina buzibu. لأن الجو عندهم حار شديد الحرارة iwaabwe ebbugumu ly'amaanyi kati ye talina kyawulira. الجو عندنا هذه الأيام بارد برودة شديدة في الشتاء، فنحن أتينا هنا نعتبر هذه البرودة لطيفة وليست شديدة. Bewaabwe kati kaseera ka bunnyogovu nnyo, naye ate wano alaba nga obunnyogovu tebutuuka kuba we baliko embeera ye si mbi nnyo, naye ate nze mpuliramu obunnyogovu. N'olwekyo kwe kundaba nga nyambadde bwe nti, naye nga alhamdulillah tubadde tuli mu kwajjukanya kukwatagana nkolagana y'abantu wakati waabwe. Sheikh atulaze obujulizi okuva mu kitabu kya Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah atukubiriza okubeera obumu, n'atulaga hadisi z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ti omusiraamu eri musiraamu ne balinga omuzimbo. Ate era n'atuleeteraga nti mu mbeera ey'obutonde abantu abawangaalira awamu, abafumbo, ab'eŋŋanda, abali mu masomero, abali mu makolero bayinza okufuna obutakkaanya, naye obutakkaanya obwo abaffe tukola tutya okulaba nti abantu baddiŋŋana ne babeera obumu? Era bw'ati alaze nti abantu mu butakkaanya balimu emitendera esatu. Naga mutendera ogusooka mulimu abafuba nnyo okulaba nti abantu baddiŋŋana, era nga gwe mutendera ogusinga okubeera omulungi, era sharia agwekubiriza. Omutendera ogwokubiri mulimu abatafaayo nga bo baga nti tebinkwatako, oba abasiraamu bagwanganye mu bulago oba battiŋŋanye nze tebinkwatako. Naga nti ogwo omutendera mubi nnyo okuba nti tegufaayo kulaba nti abasiraamu babeera bumu. Newabaawo omutendera ogwokusatu ogusinga obubi ogukoleeza oguyiwa amafuta mu butakkaanya bwabo abafunye obutakkaanya, abanyiigaganye, abayumbaganye, era n'abantu tuba nti tufundikidde mu kugenda okuwummula tulese nga tulaba makubo ki agateeka okutemebwa kola nti abasiraamu oba abantu bafunye obutakkaanya bakole batya. Era insha allahu taala دكتور نستمر إن شاء الله مع موضوعنا. نعم. فقلنا أن الناس على طبقات أمام الاختلاف الذي قد يقع. أفضل هؤلاء بلا شك، والذي تدل الأدلة الشرعية على فضلهم، هم أولئك الذين لا يقفون متفرجين أمام هذا الاختلاف بين الناس، بل يسعون جاهدين للصلح بينهم. Ugambye nti abantu nga betwogedde nti balina emitendera esatu, naye abasinga obulungi beba abataleka abantu kubeera nti basigala mu nkaayana, basigala mu kuyombagana, basigala mu butakkaanya, wabula abakola butaweera okulaba nti abantu abo babeera bumu. والله عز وجل أمر بالإصلاح بين الناس قال فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yalagira okubeera nti oteekawo okukkaanya, osaawo enkolagana wakati w'abantu ababa bakaayanye, era naga nti mutye Allah mulongoose okukkaanya wakati wammwe. وقال سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Allah nagamba aya endala nti mazima abakkiriza baaluganda, n'olwekyo muzeewo enkolagana ennungi wakati
w'oluganda lwammwe mulubeere nga temulukutula. فهذا أمر الله لنا أن نصلح بين الناس، لا نبقى متفرجين، لا نبقى سلبيين، فضلا عن أن نزيد في الخلاف. Allah subhanahu wa ta'ala atulagira ekyo kiragiro okubeera nti tukkaanya wakati waffe, tuleme kusigala nga twawukanye, tuleme kusigala nga tuyombagana. ekyo kiragiro okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala. والصلح في كل الأحوال خير. هذا ليس قولي ولا قولك ولا قال أحد من الناس، وقول الله عز وجل يقول والصلح خير. era Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti okubeera nga tussaawo enkolagana ebadde evuddewo wakati w'abantu kyekisinga okubeera ekirungi. Dokita naga nti ekyo si kigambo kye, si kigambo kyange, si kigambo kya muntu mulala oba kya muntu yenna, wabula kigambo kya Allah subhanahu wa ta'ala. yaga nti wassulhu khair, okuba nti muteekawo enkolagana nga ebadde evuddewo kyekisinga okubeera ekirungi. اسمع إلى هذا الفضل للصلح. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ألا أدلكم بأفضل من الصيام من الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال إصلاح ذات البين، فإن فساد ذات البين هي الحالقة. لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. wulira ebirungi ebyokutabaganya wakati w'abantu abafunye obutakkaanya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba basahaba, yababuuza nti abange mbalagirire ekisinza amadaala okusaala n'okusiiba n'okusaddaka. Basahaba olw'okuba baali baagala nnyo okuyiga mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti tulubuulire ya Rasulallah, naga nti okwe kubeera nti omuntu afuba okulongoosa okutabaganya wakati w'abaawukanye. Mbaka naga nti kubanga okubeera nti abantu baawukanye ne balemera mu nkaayana kimwa kisaanya. Naga nti siga nti kimwawo enviiri, tikugamba nti kimwa nviiri, wabula kimwewo eddiini. Amakulu kisaanyaawo eddiini, eddiini esaanawo, oluganda lusaanawo, n'abantu abadde omu basaanawo nga tulemezza enkaayana wakati waffe, okuyombagana wakati waffe. والأدلة كثيرة في هذا الباب من قول النبي صلى الله عليه وسلم وكذلك فعله عليه الصلاة والسلام. obujulizi bungi obulaga obulungi bw'okubeera nti otabaganya abantu, era nga tubufuna mu bigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ate era tubufuna mu bikolwa bye sallallahu alaihi wasallam, nga ye kennyini atabaganya abantu abafunye obutakkaanya. أمام هذه النصوص، أمام هذا الفضل الكبير، يجب على كل واحد منا أن يغتنم الفرصة وأن يكون شخصا إيجابيا، مفتاح خير. الصلح بين الناس هو مفتاح خير. والنبي صلى الله عليه وسلم قال إن من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر، ومن الناس مفاتيح للشر مغاليق للخير. الله okusinziira ku birungi ebyo obuli muntu ateekeddwa okuba nti afaayo okulaba nga omulyango ogwo ogw'okutabaganya abantu aguggulawo, era abeere nga yekisumulizo ky'ebirungi nga nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bw'atugamba nti mu bantu mulimu ababeera ebisumulizo eby'ebirungi era abaggalawo emiryango gy'ebibi. Ate mukusaalirwa naga nti ate mulimu abantu abalala ng'ate bo bisumulizo bya bibi, ate era bisumulizo biggalawo ebirungi. Nagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti agenda okubeera nga yeesiimye yoyo alibeera ebisumulizo by'ebirungi, amakulu nga ye ayagala kulaba nti abasiramu babeera bulungi, abantu bonna babeera bulungi, so si kulaba nga abantu bakaayana, abantu bayombagana, abantu battingana. فعلينا أن نكون إيجابيين في أي أمر يحتاج إلى الصلح، سواء على المستوى الأسري، الزوج والزوجة قد يختلفون، فمن دخل مصلحا بينهما فهو على أجر عظيم، بل هو أمر الله عز وجل قال وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهم. tuteekeddwa okubeera abantu abalungi, abantu abafuba okulaba nga tuteekawo enkolagana wakati w'abantu, tugizaawo, tutabaganya wakati w'abantu, ne bwe kibeera nga kiri ku level oba ku mutendera gwa famire, okulaba nti famire abantu alimu nga memba wa famire, abooluganda lwo ofuba okulaba nti babeera bumu. Olaba Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti abafumbo ababiri singa bafunyeewo obutakkaanya, singa bafunyeewo enjakana,
fabu'athu hakaman min ahlihi, mufune omulamuzi agenda okubalamula, agenda okubatabaganya min ahlihi, mu bantu b'omwami, ne era mufune n'omulamuzi agenda okutabaganya mu bantu b'omukyala, nga mulaba nti mulongoosa wakati waabwe, so si kukumamu muliro nga nti oyo omusajja takyalina gyakutwala, oba oyo omukyala takyalina gyakutwala, genda onoonye obulamu obulala. Bwe kiba nga kikyasoboka okuba nti abantu abo abafumba abo babiri kyasobola obbagatta, Allah subhanahu wa ta'ala yekennyini yakitukubiriza kubeera nitukiteekawo. وكذلك على مستوى الأقارب، فإذا حصل هناك اختلاف مثلا بين الإخوان أو بين الأولاد أو بين أبناء العمومة، فيجب على المرء من يعني يريد الأجر العظيم أن يصلح بينهم، وأن يقرب بين وجهات النظر، وأن يمنع أو يقطع الطريق على الشيطان لإفساد ذات بينه. الله أكبر. إذا نبشتو ku level y'abooluganda y'ab'eŋŋanda, wabaawo abooluganda abafunye obutakkaanya, abooluganda tusaana tufube okulaba nti tubazza babeera bumu, tulongoose wakati waabwe, tuggyewo embeera sitaani gy'ebeereese egenda okwawula abooluganda ne baba nga tebakkaanya. Amayumba families ez'enjawulo siŋŋaana nga bano tebabuuza bano, bano tebabuuza bano, naye wasaanidde wabeerewo mu famire oba mu booluganda omuntu afaayo okulaba nti agatta, era yajja okubeera ow'enkizo, ajja kubeera mulungi, ajja kubeera ekisumuluzo kirungi mu famire eyo. كذلك إذا كان اختلاف بين الجيران على مستوى الحي، على مستوى المجتمع نفسه، على مستوى مثلا الدعاة أو من يجمعهم هم من الهموم، هذا من أهم الأمور، يعني أن يصلح ذات بينهم، لأن الصلح يجعل الأمر الذي يقوم به الناس على أحسن ما يكون، وعلى أصوبه وعلى أكمله وعلى أكمله. ما شاء الله. Nabekityo Dr. agamba nti kakibeere ku level oba ku mutendera gwa kyalo, abantu baliraanwa okulaba nti bakwatagana. Omusiraamu fuba nnyo okulaba nti baliraanwa abo enkolaganayo nabo nnungi. Nabekityo kibeere ku mutendera gwa district oba gwa ggwanga kutaaniza wamu, n'okusingira ddala kibeere ku mutendera gw'abaduat, abakowooze abakoola abasiraamu okudda eri obusiraamu, abakoola abantu okubeera nga beeyisa bulungi, bateeka okubaawo abafaako okulaba nti baba bafunye obutakkaanya wakati waabwe, baddiŋŋana, batabagana, so si kuleka mbeera etambule yabeera eri n'omulala abeera eri, nabano babeera eri nabano babeera eri. Ekyo Allah subhanahu wa ta'ala akiziyiza okusinziira ku birungi byetulabye Allah byayogera, Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam byayogera, naddala aya eri egamba nti okutabaganya kwe kusinga okubeera okulungi era kwe kusinga okubeera okukulu. لأن التفرق والاختلاف في الحقيقة يفسد النفوس ويعطل الأعمال، يعطل المصالح. والشريعة جاءت لتحقيق المصالح وتكميلها. أي شيء ينقص أو يقلل أو يؤخر من المصالح، الشريعة جاءت لمحاربته. الله أكبر. شريعة يفنونج Sheikh Angabatuga nti abantu okubeera nga bafunye obutakkaanya ne bugenderera kyonoona emitima, ne kireeta ensaalwa, ne kireeta obukyayi, ne kireeta okukyawagana. Naye ekyo sharia efuba nnyo okulaba nti buli kyonna kyonna ekijjawo emigaso gy'abaddu, sharia efuba nnyo okulaba nga ekijjawo kiziyiza enkulaakulana wakati w'abasiraamu, wakati w'abantu, n'abantu ne baba nga tebalina nkulaakulana olw'enkaayana ezibeera wakati waabwe. N'olwekyo sharia amakubo ge yateekawo era ge yatema kwe kulaba nti wabeerawo okutabagana, wabeerawo okukkaanya, embeera eyo ebeere nti evaawo, enkulaakulana ebeewo, okwagalana kubeere nga kujjula emitima gy'abasiraamu, emitima gy'abantu okutwaliza awamu. والإصلاح بين الناس يجب أن نراعي فيه أمورا. الأمر الأول وهو مذكور في باب الإصلاح لما ذكره الله سبحانه وتعالى في كتابه، وهو تقوى الله عز وجل، أن يكون المصلح يراعي تقوى الله عز وجل. نجد هذا في ماذا؟ في قول الله سبحانه وتعالى فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، يعني يسبق الصلح التقوى. كذلك في قوله تعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم يسبق الإيمان واتقوا الله واتقوا الله لعلكم ترحمون. نعم. bwe tubanga tutabaganya wakati w'abantu tusaanire tunuulire ensonga ze tusinziirako kutabaganya.
kubanga abantu abamu babeera n'ensonga endala ate okutabagana ne kutabaawo. Ekisooka kwe kuba nti tutundulira okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutabaganya kusaanidde kubeere nga kuzimbiddwa kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Aga nti Allah mu Qur'an yabiraga bulungi. Allah aga nti wattaqullah wa aslihu dhata bainakum. Allah yalinga atukubiriza okutabagana, yatusooka atukubiriza kubeera batya Allah subhanahu wa ta'ala. Amakulu nti obutakkaanya bujjawo kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Era nagamba aya endala nti innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah. Amazima abakkiriza ba luganda mutabagane wakati wammwe, wakati mulongoose oluganda lwammwe era mutya Allah subhanahu wa ta'ala. Nolwekyo tusaanidde tubeere nga tutunuulira okutya Allah subhanahu wa ta'ala era tumanye ti nnyingo nkulu nnyo mu kutabagana. Nti abantu baawukana kitegeeza nti okutya Allah kugenda kubeesamba. وكذلك في الإصلاح يجب علينا إذا كنا نريد إصلاحا حقيقيا أن نريد الإصلاح. يعني يكون المصلح إرادته في الإصلاح الإصلاح، لا لمكاسب شخصية، لا لهوى، لا لأعطيات مالية أو نحو ذلك، وإنما يريد الإصلاح. إذا كان المصلح يريد الإصلاح جاء التوفيق. من أين نأخذ هذا؟ من قول الله سبحانه وتعالى إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما. نعم. kirala ekinaaleeta okubeera nti abantu batabagana, omuntu ono atabaganya ateekeddwa okubeera ng'agenderamu ku Allah subhanahu wa ta'ala kumusiima era ng'agenderamu abasiraamu batabagane. So tatabaganya lwa migaso ejidde eri ye oba lwa kuba nti yalina ke bamuwadde, wabula kutabaganya kubiteekwa okubanga anoonyaamu kusiimiza Allah subhanahu wa ta'ala. Era Allah subhanahu wa ta'ala nti in yurida islah yuwaffiq Allahu bainahuma. Bw'anaabanga atabaganya anoonyaamu kubeera nti atabaganya ku lwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ajja kumusobozesa era ajja kubeera ng'aleeta okukwataganya wakati w'abantu abo ababiri oba famire abana bakyawaganye oba bana abayombaganye. Allah ajja kuleeta okutabagana wakati wabo. N'olwekyo kyokubiri bwe tubanga twagala abantu babeere obumu era batabagane, tunoonyeemu kutabaganya ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala. كذلك في الإصلاح علينا أن نراعي مسألة الصبر. لا نستعجل النتائج، لا نستعجل النتائج. بعض الناس تجده لما يريد أن يصلح يذهب يكلم هؤلاء يكلم هؤلاء، بقي الخلاف انقطع. الله. هذا ليس إصلاحا حقيقيا. إصلاح حقيقي أن يستمر الإصلاح حتى يزول الخلاف. إذا استمر الإصلاح فالأجر مستمر، إذا بقي الخلاف لا يضرك في ذلك شيء. ما شاء الله. ensonga endala enkulu Dr. Jayogerako, abantu baggwamu mangu essuubi, obugumiikiriza bubabula. Naye bwe tubanga twagala abantu babeere bumu, ababadde bakaayaganye, abayombaganye, tuteekwa okuba bagumiikiriza. Naga nti abantu abamu abagenderera okutabaganya abantu bannyonnyola bano, bannyonnyola gurupu eno, abanannyonnyola ono, nannyonnyola n'ono, n'alaba nga tebakkaanyiza, tebakwataganye mu kaseera ako, abivaamu n'aleka nga bakyayombagana. Naye obugumiikiriza bwetaagisa ogenda mu maaso n'okunoonya amakubo g'okubatabaganya. Bulijjo lw'ogenda mu maaso n'okubatabaganya n'empeera gye zeeyongera okuba ennyingi. Ate bwe kiba nga kiganye, ye Allah subhanahu wa ta'ala aba agenda kuwa empeera era Allah bw'ati wabasizeewo. Naye emirundi egisinga tekisobola kugaana, wabula obugumiikiriza bwetaagisaamu wakati w'abantu abo bo batabaganya, bwetaagisa okubeera nti ogenda mu maaso n'okunoonya amakubo n'ogezaako wano. Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuleeta okubeera nti abantu abo bakkaanya, naawe mu kubugumiikiriza Allah ajja kuwa empeera zitagambika, zitumanye empeera z'obugumiikiriza. Omubaka sallallahu alayhi wa sallam zetukubiriza. والمصلح بين الناس يعني إذا يعني هناك أمر مهم يعني عليه أن يراعيه، وإن كان قد يثقله لكن ليعلم أنه مخلوف عليه، وهو الكرم، أن يكون كريما معطاء. لأن الإصلاح أحيانا يحتاج إلى أن تبذل لهؤلاء وتبذل لهؤلاء، فليعلم إذا بذلت شيئا من أجل الإصلاح فإن الله سيخلفه عليك. ما شاء الله. نمو من nsonga ezimu ezireeta okutabagana nga Allah subhanahu wa ta'ala azaagala
omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazikubiriza gwatabaganya okubeera nga oli mugabi, okubeera nga owaayo. Ekisooka kyosooka ogaba ebiseera byo biweeyo eri abo abantu abateeka kubanga kitwala ebiseera bingi. Ekyokubiri bw'olaba ng'ekinaasirisa Saidi kuba nti olina k'obawadde oba kasente oba kiki nakyo kikola. Oluusi abamu bayinza okuba nga bakaayanidde ettaka, ng'obanga olina ettaka ng'osobola okuliwa bali enkaayana ne ziggwawo, oba mu mbeera yonna ekyo kirungi nnyo era kirina empeera ezitagambika nga ziva eri Allah subhanahu wa ta'ala. omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zatukubiriza. وكذلك عليه أن يبعد عن الأعطيات بسبب الإصلاح حتى ما يقول الناس أنه ما أصلح إلا لأجل المال الفلاني أو العطاء الفلاني ليعلموا صدقه في الإصلاح. ما شاء الله. songa ate ku sayidi endala yoona atabaganya asaanye okwesamba obulabo obumuweebwa olw'ensonga y'okutabaganya. Akasente akamuweebwa, kalaba akamuweebwa, asaanye kwesamba olw'ensonga nti abantu bayinza okulowooza nti ye agenderera mu kufuna, naye ate ye okuwaayo kye kisinga okubeera ekikulu. Wabula ate ye tanoonyaamu kukola kikufuna. Abantu bamanye nti muno wa mazima mu kulaba nti abantu batabagana, olaba nti atabaganya wakati waffe. N'olwekyo bannanga abasiraamu ba Uganda, ensonga y'okutabaganya abayombaganye, abakyankalanye, abakaayagana nkulu nnyo mu ggwanga lyaffe, naddala mu kacyo kano. Tugifeeko nnyo era ibaada kusinza kukulu nnyo. Tukufeeko nga bwe tufa ku swala, tufeeko nga bwe tufa ku hijja, tufeeko nga tufa mu nsonga endala enkulu. ولا أقول إنه يأثم من حصل له عطاء يعني بمثل هذا، لكن الأمر إذا كان يستغني عنه فهو الأفضل. Tagama nti kibi okuweebwa kubaako kaweebwa oli atabaganya wakati w'abantu, naye bw'abanga akyesonyiwa ekisinga okuba ekirungi. Naye bwe bamuwanga bakimuwadde mu kkubo ddungi, kikola ki tekigaanibwa, wabula bw'abanga akyerekereza kyekisinga okubeera ekirungi, n'abanga akoze okulwa Allah n'okufuna empeera enzijuvu eri Allah subhanahu wa ta'ala. Newankubadde nga ne bw'abanga balina ke bamuwadde ng'ate yanoonyaamu kusiimisa Allah subhanahu wa ta'ala, tekirina mutawaana inshallah. وصية الأخيرة للمشاهدين. هذا الموضوع يعني موضوع ليس خاصا في منطقة معينة أو في بلد معين، هو موجود في كل مكان، لكن على من يصلح بين الناس أن يكون استحضار الأجر من الله سبحانه وتعالى دائما عنده. سيعيش لذة وسيعيش حلاوة لأنه يصلح لأجل الله عز وجل. ensonga eno gye twogerako dokita ng'amaliriza, teri wano mu kitundu we tuli, teri mu Uganda mwokka, wabula eri ebuna abantu abawangaalira awamu tebayinza kubulamu obutakkaanya. Naye afube ennyo okulaba nga atabaganya wakati w'abayombaganye, abatabaganya wakati w'abaganganye malaka, atabaganya wakati w'abasoowaganye, afuna empeera etagambika mu maaso g'ekitiibwa Allah. N'olwekyo ffenna omulanga gwatukubira twettanire ennyo ensonga eyo kubanga nkulu nnyo mu maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. نعم. في ختام هذه الحلقة بعد حمد الله عز وجل والثناء عليه عز جاه وجل ثناؤه، أشكر كل من كان سببا في مثل هذا اللقاء. أشكر قناة أو تلفزيون سلام على إتاحة هذه الفرصة، وأشكر المشاهدين والمشاهدات عبر شاشة هذه القناة الطيبة على هذا الوقت الذي قضيناه في تدارس ما ينفعنا في أمور ديننا ودنيانا. وأشكرك الشيخ إبراهيم على هذه الترجمة الوافية، وأسأل الله سبحانه وتعالى لك أن يجعل ذلك في ميزان حسناتك. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Dokita ng'amaliriza yeebazizza abantu bonna abafuuse ensonga ya okubeera nti tubiri mu kaseera kano, n'okusingira ddala omukutu gwa Salaamu TV abeebazizza nnyo, era ne yeebaza nammwe abatulaba entakera n'abakubiriza okubeera nti mugenda mu maaso, abeebaza nnyo, era nanga neebazizzaamu ak'ensusso. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala asiime, era nsaba Allah amusiime naye olwa
omulimo guno gweyebezeza. ونحن نشكرك أيضا جزاكم الله دائما خيرا. أنت معنا. جزاكم الله الله خيرا. يجزيك خير. بارك نشكرك الله أيضا، فيكم. نشكرك جزاكم في الله. الأسئلة التي تجيبها الله على يجزاك. إذاعة صوت بارك الله لؤلؤة فيكم. أفريقيا. هذا واجب علينا. ما شاء الله. ونسأل الله أن يجزيك خيرا. آمين. وإياكم. ونسأل الله أن يتقبل آمين. منك آمين. أعمالك الصالحة. آمين. الله يجزاك. nange mbadde mwebaza omulimu gwatukolera buli lwakutaano mumuwulira ye Dr. Abdallah Huzail atamumanyi muwulira ng'obadde omuwulira buulizi ku Pearl of Africa yoona atuddamu ebibuuzo era tubasaba ebibuuzo byammwe mbireete bingi bijja kwanukulwa era tumwebaza okufaayo ennyo kwafaayo eri gye tuli tusaba Allah mujazi khair. Barakallahu fiik. Jazakallahu khairan.